omuntu alina interest ku ttaka lino tufu mu witnessing nga mulaba engeri gy'afunamu ebibye. Akulira poliisi ya Kampala mukadde Kituuma Lusoke ng'ali wamu ne kamisona akola ku nsonga z'ettaka mu poliisi bawobyeko olubulu lw'ekigere mu kisenyiine basinkana bannansi ba Sudani abatimpuddwa bakatuliki ababadde balambula ettaka lya Kereziya. Nakulegula bakatuliki bavudde mu misa yakulembeddwamu Father Sozi ng'ayambibwako bwana mukulu wa Kereziya ya St. Bali ku ddembe mu kisenyi Father Expedito Walakira ne bagenda okulambula ettaka lya Kereziya erigambibwa okuba nti abantu baali esenzaako awatali kufuna lukusa. Okulambula kwatambudde bulungi ku ntandikwa kyokka ye baatuuse ku ludda oluliko bannansi ba Sudani ne babaggirayo emigo ssaako n'obusaale n'ekyaddiridde enkalu okunoonya bukongovule. Waliwo munnansi wa Sudan ayitibwa Ibrahim Magumbu agamba nti abakatuliki bamukubye ne bamuleka mu kubiro ne bamuwogola n'oluba so ng'ettaka lino lirye nga yalifuna ku nkola ya lizi nga bw'annyonnyola. Anaanza kupiga mimi hapa napiga ingine anaenda kutafuta rubira temiti. Mimi naona hivi ipo mtu mmoja anasema watawoweafazaekakukau kama wanaona watawoowe nga tewalitetufete tubanyeza kigambo kyonna abantu balaga bulazi ensalo zaffe wezikolaki weziyita bo bakutte tayimbwa na busaale na majambiya embeera weviiridde muki mu ntembo. Ebintu ebiwerako omuli omuzikiti, amayumba, emmotoka ssaako n'ebitabo bya Kulaani byayonooneddwa mu kavuvungano kano nga n'abamu baakubiddwa ne bazirika. Ezaako nga kyeyamaani era ne bajja mu kitundu kyange ne batwalira amateeka mu mikono gyabwe ne baba nti tebagoberedde mateeka matuufu. Kyetwagala mu nsi yaffe abantu bagobera amateeka newankubadde nga gwennanyini kintu oba olina ky'osuubira. Ibrahim Bwega yakusakidde eggulire lino Kulwa Bukedde TV.